ekikomye ku Anita Amongo yekka n'abalala bangi. Anti kyekiri kyegambye tukivumirira era tuyise eddoboozi eryawamu okugamba nti bwebanga gavumenti etandise enkola eyo okulaba nga enguzi erwanisibwa mu nkola eyo, ekyo tukisanyukira. Baalwawo dda, kyekyo kibadde kibavumaganya, kyekyo kyaba kyaya abantu, kubanga ssente z'abantu bonna ez'abantu omutwalo mulamba omuntu aziyina bw'omu talina kyazikozesa, wabula ayagala kimu, gundi mugagga, osukaali bamuguze yenna bamutadde mu masitowa gaabwe, bazimbye amasitowa, abantu basitaavinga, abantu babona ne bubuza abantu bagaggawalira ki. Kati bwoba nga obugagga bwe bayina nga ssente za muwa musolo bo ze bafuula ezaabwe bo banyumirwe babeere mu competition y'okugaggawala. Naguze kino, nze nanyini akeedi eri, nze nanyi kizimbe kino, obwo si buweereza butuufu. Era omuntu wa wansi tasobola kubanga anyigirizibwa bw'atyo nga mukitwalanga kya, kubanga kati walinga Anita Amongo nalabye baasi ezasimbaawo zaafiirawo mu muddo ziringa oba bimeka. Naye nga kikulaga zonna ssente bwe ziba za muwa musolo gwe zitunuulire. Kati ebyo bye tuvumirye bye tutunulira tugamba nedda ensi tebyandibadde personal, nti omuntu ayise etteeka n'agamba ekyo ekintu tukiteeke wano. Ezo baasi bwe ziba zaali muziwa abantu zikole ati zireme kutuulawo. Ensi abantu bali bubi, bannanga abantu bali bubi. Abantu bali bubi. Oba muzidonatingira abaana b'amasomero, zivuga abaana b'amasomero, naye zireme kutuulawo zonooneke zimalirize nga tezikyalina kye zikola, ssente zonna zifiirawo. Kale, sigenda kubanga ate nkuwanvu ya nnyo. Just I wanted you to brief the nation about this. Naye ekyo kye tukivumirira, ate mwana tusaba Katonda bw'abanga yazuukuse okulanga eggwanga litereera, atuyambeko akwatire eddala awo. Abafa baffe, abayimidde mu kkubo ly'okulemesa baffe baveewo, kuba era tulina okufa. Abalamu basigale naye nga be baddala. Banne tubalamusiza, tubaagala nnyo, abasabira eggwanga Uganda okulaba nga waliwo enkyukakyuka, obwenkanya nga bujja mu ggwanga lino, ng'eggwanga Munnayuganda alyenyumirizaamu. Kale, amanya nze Jonas Ssentongo mmaniriza, tuli wano n'omukulu Ziza Bafana, tuli mu nteekateeka za rehearsal oba concert y'omuyimbi Carol Kasita. Olunaku olwaleero tuli bamukizo kubanga ate tubaddeko naye mu rehearsal ez'olunaku olwaleero. Kansabe ndowooza asooka atubuuzeeko ate tuyongere okubanga ate tubatangazaamu n'embeera egenda ddala mu maaso. Buuza kuba tulaba. Abatulaba tubalamusizza nnyo, mwebale kubeerayo nnyo, mwebale kunyumirwa nnyo, ate mwebale kutulaba nnyo. Ddala. Muli bannyo ate naffe tuli bannyo. Tebajjanga okwo. Temujjanga okwo. Okay, olunaku olwaleero tubadde mu rehearsal. Tweteekerateekera ekivulu kya Carol Kasita. Ng'omu ku bayimbi olunaku olwaleero abazze okuba nga ate babeerawo. Njagala okuba nga ate otutangazaamu, how was the experience and how did the rehearsals go? Just njagala kwebaza Carol okubeera nga yeeyagaliza okweyongerako mu bintu by'okuyimba, because rehearsal za Carol zendabye leero kwegamba kirimu omuntu okwolesa talenti y'okuyimba, si omuntu ga nti nkola bukozi show. Ndoza kyobola oba yagitadde munda nga tewali kintu kigenda mutaataaganya nnyo asobole okulaga abantu ekintu kino. Kati update season abasajja bano abakulu b'ebivuga okuva ku intro, engeri gye baprogramizemu intro ya Carol ne performance, omuntu alina okulaba ekintu kino. So bino bye bimu ku bintu nga obutuufu olaba omuyimbi n'aba avudde Bulaaya n'ajja wano ayinza obuta reachinga level y'abayimbi baffe nga gye bayimba. Carol is wonderful. Bwekituuka mu kuyimba, ayimba, azina, okitegeera, ali perfect nnyo. Kati abantu kabanyumire, tuli part of a show era tugenda kwolesa kye tuyita art waffe wa dancehall wa vibe. Awo wennyini yaman tugenda kujja ne culture yaffe, bagenda kulaba ekintu ekyenjawulo era naffe ate mu set yaffe, kubanga alina baperforma bangi, abantu benjawulo bali yasinze. Carol yebale kuwaayo budde akoze rehearsal, era ekiva mu rehearsal abantu bagenda kiraba. Akoze rehearsal y'abadansa, akoze rehearsal z'okuyimba, abakuba ebivuga. Kyobola yafunye abakuba ebivuga nga bameru set 2, nti waliwo abakuba classics, waliwo abakuba bagenda okukuba stand up performance zino nga tuzize kwegamba kigenda kuba kyakabi. Ate kati yo tugenda ate ndi naye tomorrow tugenda London, tugenda kugula byambalo. Kati ekintu kino kigenda kubeera mu maaso eyo. Wabula twesunga okulaba ekintu ekyenjawulo nnyo. You a dancehall artist as well. Ensonga y'okuba nga ovuddeyo okujja okumusupportinga, abayimbi bangi nnyo tebatera kuvaayo kuyimirirawo bakubeererawo bannaabwe. How should we refer nti enkolagana yo ne Carol ebadde etya ebbanga lino lyonna lyonna?
nze ndi fani wa Karo nga wonogamba era y'omu ku bantu nga njagadde okukola oluyimba n'omukazi bensobola okukubira oba be nali nkubiddeko nti lwaki tetukola ekintu bwe kiti era very soon by the way balinde we are doing something with Karo katuli mu kudda mu nkuba mpya kintu kipya okweyagaliza kulina okubeerawo okwagalana kulina okubeerawo ababooda baagalana kati mu abayimbi wemba temweyagala ddala mutuufu muba abantu baagala ne bagenda mu maaso kati ku muyimbi ng'ono ayimba bw'ati naffe twagala okulabikirako ku show z'abantu bwe bati show ziri well organized ng'abantu beetegekedde ekintu ng'olaba mu butuufu kijja kuba kyanjawulo naffe twagala okulabikirako ku show nga show bagiraga okitegeera kiina naffe kiba kituteeka kuba eno show organized ate egenda kubeeramu abantu abasobola abamanyi Karo n'okuyimba kwe so kati jjana ya Karo ndi omu kubanga ffe twabasooka okuyimba kati ndi omu ku bantu abanyumira okulaba abantu abapya ngabo nga bajja mu industry with that passion ey'okulaba nga industry efuna challenge oba ba challenger abasobola okuba nga bakompitinga kale nga tumaliriza kweno anjagala te okuwole abantu okuba nga bajjira ddala mu bungi naku z'omwezi 29 May ku Serena Hotel. Nze kanzijukize bujjukiza abantu kuba nkimanyi bangi bakimanyi waliwo abayimbi abamanyi okuyimba nga abantu babeesunga mpozi ng'omuntu alina ekintu kinene ekimuguddeko naye mujje tunyumirwe Karo Kasita mujje mulabe ebyenjawulo mumanyi Karo sigwe mulundi okusosa okuba n'ekivulu n'emirundi ogwa show zazaakola alinga bw'olaba Sindi abantu bano bajja okola show zaabwe olabira ddala nga basukkulumyemuuko okitegeera ku enkuba yaabwe ey'endongo ndalu ate endala nnyo so bawala abali ba freestyler naye this time around mujje tunyumirwe tembulayo nze mbajjukiza bujjukiza 29 it's about Karo show zonna muziwagidde era kimanyi mugenda kubeerayo naye mujje munyumirwe okuyimba nabakoze nkiraba wano boy ekitegeera kyakabi yabaana kale eyo nga tuvuddeyo njagala ate tube nga twogera ku bintu ebigenda ddala maaso mu ggwanga ensonga za speaker Anita Among ez'okuba nti essaawa zino ebintu byo byonna byabadde aguze byamutwaliddwako ensonga zino zakusanzeewo ate era ozoogerako ki? Ensonga ezo bwe ziba tezigenda kukoma ku mukyalo ya Anita Among nga campaign egenda maaso ey'okunoonyeza ssente z'omuwoomusolo we ziyitira nga tebategedde egende maaso nene ku nsonga z'omukyalo oyo kwegamba ngambe nti ali smart oba ngambe nti nno kubanga nkiwa ava bukedde yeeyo naye bw'ogenda ebukedde yeeyo abantu bamukkiririzaamu nnyo olw'ebintu byakoledde abantu omanyi waliwo omuntu gw'otunuulira ebintu we byewunyisiza nti gavumenti nze ennaku zino ey'omulembe guno oba gavumenti ye kuva dda si ya mulembe guno gavumenti ya NRM oba obukulembeze bwa NRM bwe butyo bwe bukulembera bakutikkula n'ekintu ky'obadde okoleredde nga ggwe ne bakuteekako erinnya ki eddala naye kyemmanyi nti oyo omukazi buli kintu kyonna ky'alina nkimanyi talina kyeyasitula busituzi n'akireeta mu nkukutu oba ng'ennyumba n'agiteekawo nkiwa buli kimu abadde akikola nga ne risiiti zibiina ne risiiti kuba ne kaabe seminti nkiwa amugula ne kadi y'emmotoka kuyagira kuliko amannya ge nkiwa nti buli kimu kiri kuba kati bwabba bisanze kati nze mmanyi nti bwe baba nga omuntu oluusi bwetyo Uganda bweri era wano tewali muntu agumazambira abasajja bangi babaddewo era bwe batyo gavumenti nebakkakkanya naye kyemmanyi nti abadde alina omutima gw'abantu ate nga ayagaliza abantu ayamba abantu kati nze sijja kutunuulira nnyo byanfuna ye oba ki kuba naye muntu alina okuinvestinga ng'omuntu kuba nkiwa abadde investor kusinzira bbanga lyabadde mu parliament mu parliament omusaala gwe connection zakoze olaba obeera bubeezi na mukazi waka kubanga nze lwaki kugamba nti sayidi emu ndi ku sayidi y'omukyalo oyo nti omukyalo oyo bw'ogenda ewaabwe yokka alina ebintu byakoze omanyi waliwo abantu abalya ssente oli n'alya ssente nga tewali nkyukakyuka yonna gy'olaba okuggyako eyiye eri pasono naye owulira nti ye mukyala awa abantu emirimu ye mukyala ayagaliza abantu ayingiza abantu palamenti akoze eki kati nti waliwo omuntu nga olaba alwanirira abantu mu ngeri emu oba endala abasinga waliwo n'omuntu gw'olaba nti nno ali mu kubba ggwanga oba ali mu kuinvestinga walala oba akola ki naye mukyala no kaba emmotoka ng'eyo ng'agiguza alina risiiti yalaga spendinga oba ye oba bagimugulira n'alaga nti agiina era agirese wuwe just gavumenti ndowooza etuuka butuusi ne baako yo weegamba nti
oba ogisukkulumyeko oba oyagala kwefu oba balaba oli mu level eyinza ogiwamba kuba tulina abagagga bangi era abalinga Anita Among bonna bagundi bonna tetumanyi gye bajja ssente tumanyi ki naye tubalaba bayina ssente so abantu bayinza okuba nga ssente baziyina naye nga bazinvestingira still mu Uganda waliwo ga nti bazinvestinga outside Uganda naye balaga ebibugagga bya Anita Among byonna biraga biri mu Uganda amamotoka gagula gonna gali mu Uganda amafuta gagenda spendinga ssente zirina kuba nga ziri mu Uganda kitegeeza bw'aba alina enkulaakulana gy'akoleredde ng'omuntu n'agireeta mu Uganda awadde abantu emirimu kale obubbi buli mu gavumenti n'abasinga bwe baba babba tebabba nga ye kuba waliwo omuntu abba nga abba akulaakulanya abba azimba muntu oyo ndowooza mumutunulamu sayidi zonna kati biri ebyomwambula amayinja ge omwanika okukola ki ebyo biri wakati be n'abasajja be babadde akola nabo bakama be babadde akola nabo naye ffe tulaba ensi bwetabula naffe twogera okwetegereza gavumenti ebintu by'ensi bwe biri olowooza ekikolwa kino tekyakoleddwa kubanga Anita Among mu kaseera kano yabadde ayagala kubanga agibwa mu speakership race ng'abantu bafunyeemu kokkatengo nti ayinza okuddamu ate n'atwala parliament omulundi ogw'okulala ndowooza era tekyandibadde bwe kityo bandibadde si kya mwambula mayinja ge sikiwa nti omukazi aso alina amaanyi agasobola nti ŋŋaaniddeko ŋŋaanye bantu bagaye kukola mpozi nga bakimanyi alina byakoledde abantu akulaakulanyiza ekintu nga bakimanyi abantu bagenda mumugamba nti addeko naye enkyukakyuka yonna bwe baba nga tebamuggyeko bya bugagga bire ebintu byalina nkiwa nti mukazi ayekoleredde asobola okuga nti kale bwaki obwa vice president mbuvuddemu kangende nkola emirimu gyange kuba nze ndaba mukazi ali wealth alina class mukazi alina value omukazi omulabo oyo ssebo mukazi wa high class era n'okwewuunyisa alinga bali bakwini ba Bungereza ebiteete engeri gy'atambuzamu mukazi abadde arepresentinga bulungi nze kyemmanyi kiri kimu abadde asobola okurepresentinga bulungi just Uganda yeekola ki enafuya esobola obutala birungi byonna byokoze netunuulira obunafu bwo bwokka bwokka naye nze kyemmanyi kiri kimu nze Anita Among simwinako buzibu wabula bw'aba nga ddala kituufu babadde ssente z'omuwa omusolo nga bo batyo bazisaasaanya nga ddala za muwi wa musolo ekyo kyo tukivumirira ekyo kyo tukivumirira ddala obwo bulyake bungi nnyo obwo bukenuzi bungi nnyo obwo bugagga omuntu okuba nabo nga gwe justice ssente za muwa musolo ze mukozesa ebyo kiba tekiri feya naye bw'obuba nga obugagga omuntu abwekoledde nga ddiiru ze ng'ayinvestinga naawe abantu emirimu kuba nkiwa abazimba ebizimbe bibyo bannayuganda sisiba tebava Bulaaya nkiwa abavuga emmotoka ze abakola ki bonna saavisi ze zonna zikolebwa bawano tayaringa abantu kubajja eri kitegeeza awa abantu emirimu eyewaabwe ebukedi abakoledde rediyo ziwoteero zikinkiwa abantu bannayuganda be bakolamu kati katugambe nti nno bwe baba ebintu bye babitutte katugambe bagenda bimaintaininga nga babadde bimaintaininga nga biwa abantu emirimu nga bakola bagenda mu maaso naye ekyokubba ekyo ekyenguzi ekyokunafu y'abantu ekyokunyigiriza abantu ekyo kyo tukivumirira ddala bwe kiba nga bwe kityo bwe kiri aba alina okuvunaanibwa bwe kiba nga kituufu nga obuno obugagga bwe bagamba ssente ze basanze biki nga ddala za muwi wa musolo tezirina mayitire tuba ekyo kyo tukivumirira ate abasigadde bagamba lwaki ekibiina kyalimu ekya NRM tekimulwaniridde mu kaseera kano wabula okwata okwongera omukkatikira mu ttaka anti kyekibiina ky'NRM bonna abakibaddemu mu bangi nnyo abantu babadde bakkiririza mu bukulembeze bw'abasajja abo era munaabo abakyaliyo tebeeyibaala abo abasajja saawa eno kati bwe baba baagala kulongosa amannya gaabwe baagala kumalira mbalala evvana libaagala dditeeka ku balala nga gwe bonoga nti naye yandeetera oyiguuni naye nga wa kubanga bana bonna abasinga abantu babadde ku gavumenti yaabwe okitegeera nkiwa abo bonna Anita Among baali mu myaka gyabwe gy'ekivubuka okitegeera bano abasajja bwe baawambira ensi basomedde kumpi nabo mu gavumenti yaabwe mubakoledde babambudde amayinja bakoze kyo ate nga batabani baabwe bali mu kukibakola olowooza bwakeeredde kati abantu kulembeze ababadde nga beemala eggogo okubanga bekkusa bokka tekikomye ku Anita Among yekka n'abalala bangi anti kyekiri kyegambye nti tukivumirira era tuyisa eddoboozi eryawamu okugamba nti bwebanga gavumenti etandisa enkola eyo okulaba nga enguzi erwanisibwa mu nkola eyo ekyo tukisanyukira baalwawo dda kyekyo kibadde kibavumaganya kyekyo ekyabakyaya abantu kubanga ssente z'abantu bonna ez'abantu omutwalo mulamba omuntu aziyina bw'omu talina kyazikozesa wabula ayagala kimu gundi mugagga osukaali bamuguze yenna bamutadde mu masitowa gaabwe bazimbye amasitowa abantu basitaavinga abantu babona ne bwebuuza abantu bagaggawalira ki
kati bwoba ngo obugagga bwe bayina nga sente za muwa musolo boze bafuule ezaabwe bo banyumirwe babere mu competition y'ogagga wala nagoze kino nze nanyini akedi eri nze nankizimbe kino obusibuweereza butuufu era omuntu wa wansi tasobola kubanga anyigirizibwa bwatyo nga mukitwalanga kya kubanga kati walinga wantamongo nalabye baasi ezasimbaawo zafiirawo muddu ziringa oba bimeka naye nga kikulegezo nazo sente bwe ziba za muwa musolo gwe zitunuulire kati ebyo byetuvumirye ebyo tutunulire tugamba nedda ensi yandetebintu byandibadde personal nti omuntu ayise etteeka n'agamba ekyo ekintu tukiteeke wano ezo baasi bwe ziba zaali muziwa abantu zikole ati zireme kutuulawo ensi abantu bali banaga abantu bali bubi abantu bali bubi oba muzidonatingira abaana b'amasomero zivuga abaana b'amasomero naye zireme kutuulawo zonooneke zimalirize nga tezikyalina kyezikola sente zonna zifiirawo kale sigenda kubanga ate enkuwanvu ya nnyo just I wanted you to brief the nation about this naye ekyo kye tukivumirira ate mwana tusaba Katonda bw'abanga yazuukuse okulanga eggwanga litereera atuyambeko akwatire eddala awo abafa baffe abayebimidde mu kkubo ly'okulemesa baffe baveewo kuba era tulina okufa abalamu basigale naye nga be baddala banne tubalamusiza tubaagala nnyo abasabira eggwanga Uganda okulaba nga waliwo enkyukakyuka obwenkanya nga bujja mu ggwanga lino ng'eggwanga munnayuganda alyenyumirizaamu ng'era munnayuganda gamba yenyumiriza mu ggwanga ng'erirye oleme kuva mu Uganda toyina mirembe ofulumye gundi bakugoba gwe kati oli momboze toyina wootudde banne tubaagala nnyo musibe bujja mu ggwanga lino ng'eggwanga munnayuganda alyenyumirizaamu ng'era munnayuganda gamba yenyumiriza mu ggwanga ng'erirye oleme kuva mu Uganda toyina mirembe ofulumye gundi bakugoba gwe kati oli momboze toyina wootudde banne tubaagala nnyo musibe bulungi musule bulungi ate Mukama byonna abakuume bannaye